Ate ye mwetu katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga Pressure zeyongedde omukuba olw'ebigenda maaso ate mwetu mu Buganda Kingdom. Olunaku oligulo nakuwadde egulire ng'ate mwetu abantu ab'enjawulo mu institutions mu Buganda n'abo busolya abatwala ebika eby'enjawulo bwe bayongedde akazito ku Mayiga ono bamulanga ekintu kimu kulagajjalira ate bulamu obw'omutanda essaawa zino ali mu ggwanga erya Bugirimaani era nga batolinga asobola okubanga atereera ekirwadde ekimubala embirizi yadde reports zivaayo mu basawo zaalagira ddala nti omutanda embeera ye gyali mu sinungi era nga bagezaako okukola buli ekisoboka okusobola okubanga ate mwatu atereera naye nga emikisa gyo giriwo mitono yadde abamu tebagala byogera naye ate ffe tujja byogera pulayini nga bwe biri ekyekituufu ekiina okubanga kigambibwa abantu si kubikabikako kukweka bantu ate nojjobba oba kuba amawulire ate mwetu agatiisiza ddala mu mbeera eyo Mayiga ono bamutaddeko akazito baagala asooke awumule emirimu egy'Obuganda kubanga alagajjedde nnyo ye ekintu kye yasinga okukola kwe kusolooza ettaffaali naye ebyokufa ku bulamu bwa Kabaka ebyokufa ku institutions ate naddala Buganda Kingdom byo tayina yadde kye yali afuddeko n'okuvaayo ate ogezaako taking a position ya Kabaka ng'ate mwatu emikolo egisinga omukulu ono yajja bbaluwa ezisinga abamu bwinalaga nti yazaziwandika naye ng'ate Kabaka n'amuteesaako omukono abantu okulowooza nti buli kimu ate kibadde consented oba kibadde kikkiriziganyizibwa n'omutanda naye nga ebisinga ate mwetu bibadde byetoloola ku mwami ono Mayiga lombu ye yatugambanga ebintu bino naye nga atugamba lwaki atyobola Obuganda naye ate tutandise obyerabirako naye nga ffe tuba tukuwa updates kubanga ye Pressure mwetu zeyongedde okubanga zimukuba era nga essaawa yonna omukulu ono tetumanyi ki kyagenda kuzzaako naye akazito ke bamutaddeko oyinza okuba oli awo ng'ate mwetu waliwo ekituuseewo mu Buganda Kingdom Progen Media.